Eby'okwongezaayo ebisanja by'abakulembeze mu kibiina kya NRM byasaliddwawo olukiiko olufuzi olw'okuntikko olwa Central Executive Committee CEC mu bufunze ebikaseddwawo amawulire mu kibiina kino Emmanuel Dombo olukuŋŋaana n'abannamawulire batuuze ku kifo ky'ekibiina ekya Ddondo. Dombo ayogedde byonna ebyabadde mu lutuula eggulo olwakubiriziddwa Pulezidenti Museveni n'ebigenda okuba nga bikolebwa mu bbanga eryo eryayongezeddwayo. Era ekyo CEC kyeyatandikiddeko n'ebongezaayo emyeezi emirala mukaaga okuva mu mwezi ogw'okutaano paka emyeezi omukaaga bwe ginaagwerako, naye ne bongerako nti mu myeezi omukaaga egyo CEC ejja kuba nga etudde mu retreat okola evaluation n'okufumintiriza ku nsonga ez'enjawulo mu ggwanga n'okusalawo ddi okulonda lwe kuyinza okubeerawo. Kyokka kyasaliddwawo nti olukiiko lwa CEC lwakuddamu okutuula ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi guno okusalawo ku ani anaakwatira ekibiina bendeera ku kifo ky'abaka aba paalamenti y'omukaaga ogw'obuvanjuba bwa Afrika nga mu kiseera kino abavuganya ku bifo omukaaga bawera 10-15 nga bonna bava mu kibiina kya NRM. National Chairman yagambye nti nsonga ya buvunaanyizibwa eyagala obudde n'akiwaayo nti wiiki ejja mu lunaku ndowooza olw'okutaano CEC egenda kutuula yeekenenye ensonga ezasigadde nga mwe muli n'ensonga y'ababaka bagenda okukiikirira Uganda mu lukiiko lwa East Africa. Kwa akakiiko k'ebyokulonda kalaze ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja okuddamu okuteeka okulonda omubaka w'essaza lya Busongola South mu disitulikiti y'e Kasese. Kino kyaddiira ekifo kino okulangirirwa ng'ekikalu ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi oguwedde oluvannyuma lwa kkooti ejulirwamu okusazaamu obuwanguzi bwa Gideon Tembo Mujongo nga tava ku munne ali kumbiranye mu kulonda okwaliwo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwakatonnya omwaka oguwedde okuddukira mu kkooti nga bakanya obuwanguzi bwe. Ebyokuddamu okulonda bikakasiddwa omulamuzi Simon Byabakama Mugenyi akulira akakiiko k'ebyokulonda mu nsisinkano gy'abaddemu n'abakwatibwako ku Renzori International Hotel mu kibuga ky'e Kasese. Nga kuri munonga n'okubakubiriza tulinde obusingye tugondere amateeka n'enteekateeka ya Electoral Commission yateekawo kulwana okulonda okwo kugenda kubaho ebiro 18 ogwezi gw'omunaana kwagenda gye kandi okusinziira ku Byabakama ensimbi obukadde 9 ze zigenda okusaasaanyizibwa gavumenti mu kuddamu okulonda ebisongola. Reasons: we have a spike in fuel costs appealing to all stakeholders. Let us avoid any malpractice or irregularity that may result into someone going to court to challenge the outcome and then we have to repeat the process. It is costly on the taxpayer. Bwata tegeeza ng'okwekenneenya enkala z'abalonzi bwe kutandise okukomekezebwa ku lwakubiri wiiki ejja. Bosco Tim nga yadumira poliisi mu bitundu bya Renzori East akasizza nga poliisi bwetagenda ganya muntu kukola fujjo. And thereafter, you want to claim police being partisan? I'm serving you. I'm not a servant myself. Robin and Natalie, negi ubati muhanguzi wakusakide guli rino.